Endoveso. Kutenda mu mukaaga tonzifuna tifama. Ekintu buli ky'omuziki. Endoveso. Katugenda ku Endoveso yaffe olunaku olwaleero. Hello? Jebali nyabo. Jebalika. Ono Nakimuli? Yes. Nakimuli jebali. Jebalika. Nsonyiwa okukeera ku makya obadde okyebase? Ati nakulabye mu banoonya nga nze nakulabye nenkwagala. Wanje? Nze mbeera side zeno Ntebe Road nga agenda okutuuka Kajjansi. Obeera wa? Ntinda. Naye olina okusooka okujja ewange. Wanje? Olina okusooka okujja ewange. Obufumbo mbwagala naye njagala sooka kutesitingako. Obufumbo obwagala? Njagala omusajja okufumbira naye nsooka mutesitingako. Otya ate? Ate ntya. Sooka kutesitingako nawe oba ebintu byekola bulungi nze nasikola okuzanyirako. Okuzanyirako ate batya? Omusajja oli ajja mbu akwagadde agenda kutuukako ng'alina kannasu. Takusaza kkubo takutuusa ku ntikko. Nsiyagala nsooka kutesitingako. Omuntuusa ku ntikko nga tuyongerayo. Kutesitinga ate olwo tuba tugenda kikola tutya? Kumpi okutesitinga osooka n'ejja ne twegatta. Nze naawe twagala tuuka mu bufumbo. Omusajja tamalaako takutuusa ku ntikko. Osooka ojja n'ojja ewange. Wenda oba otuuka omalako bulungi. Bannange. Malako ekyo kyo nkyekakasa ne bw'ota testinga tokola no testing naye malako. Osooka ojja ewange twegatte esule naawe kiro kiramba. Naye oba otuuka osobola okukola ebinyuma n'ontuusa ku ntikko. Sibyakunzanyirako. Kati ekyo kyemba mu testing awo na onsasula. Nkusasula. Ate nkusasula? Ate nkusasula zino oyagala bufumbo nange njagala bufumbo. Kale kati nze ndagirira enkya nsobole okujja lwakubanga olwaleero mbadde sirirede naye ndagirira enkya nzije. Bw'otuuka Entinda nze ng'onkubira tuuka Entinda mu tawuni. Ng'onkubira essimu. Naye ojja kumpaayo ku ka transport. Naye katomala nako kakiggwa. Kati mukunjaye mukazi? Mukunja ate kumanya kwennyini. Nanti kakati omukazi omusajja waba akuyise. Akuwayo ka transport. Kati noona agusambanga mukyala. Nkusasula. Ate nkusasula? Ate nkusasula zino oyagala bufumbo nange njagala bufumbo. Kale kati nze ndagirira enkya nsobole okujja lwakubanga olwaleero mbadde sirirede naye ndagirira enkya nzije. Bw'otuuka Entinda nze ng'onkubira tuuka Entinda mu tawuni. Ng'onkubira essimu.
nayo ojja kumpaayo ku ka transport. Kasomala nako kakiggwa. Kati mukunjaye mukazi mukunja ate kumanya kwennyini. Anati kakati omukazi omusajja waba akuyise akuwayo ka transport. Kati noona agusambanga mukyala. Muntu asaba transport. Musajja omukulu asaba transport. Bamuga tusoka kutestinga ate abuza ate ntya. Omusajja omukulu. Abali ku masimu nabali ku WhatsApp ene osemuje ulidde omukyala agamba jangu mai kutestinga ko ndabe yakowa disappointed yakowa muntu nojja ngolinga ina kanaswi abakowa abantu abo kale omunange hajo kasulo we kabowa esebo kwanyiriza mu kiraka kino amina ndabira nakachwa na moti uyo oyo mwana muwala zengamba nti yona abajjamu abantu ensigo z'abantu kulimba nanze wongambira nti jangu tumale okwetesitinga essimu njigirako bangu essaawa eyo n'emisinde gyenziruka tezana fanya ajati wuuno ajati mumpire ajo oli mutiitiizi wangi ajati mukwano we balutuweereza kale muula agamba ki omunene oyo nakatwa n'amooti bulungi nnyabo mpozi gweyo tubagala nnyo amina amanya ajati namponyiwa nekabowa bannanga abaana baffe bonoonese gwe ng'oyogera ebyo ebyo babyogera bannange zenyera newunya ti ensi egudde eddalu bwetyo oyo tanoonya bakutta era bamwesege kati ndi ajati namponya ekabowa ekala ajati abasimusime bali kutuweereza mu kunakachwa n'amooti bannange omukazi oyo bagwa mu kitiiki yeetunda oba bwatesitinga mwebale tuweereza mamanga omukyala nabunje Christina ekirembo kyotera kwali zemami Martin Ebudo abasimuzi mwebale okuweereza mwenabube ekibanda ane bannaye obufumbo bw'ennaku zino omala kufuna test era kasita ogigwa nga obufumbo bukoma bannaye banafuna abakazi bawasanga singa bonabona babirabo bati abakazi ne bannaye ensi eno eragawa Sisimu asuze mupya niyo nango yo mchala na yantulekemu anatestinga kubameka buli anajja buli anamugamba nti nkwaga nti jangu nkutestinge wana batamala ako n'omulala oba ina kyatambuza nga yagala siga baana babana bakutabana babanne n'abakyala mwotereeza wabula abakazi b'ennaku zino nze mbagirako enkofiira oba yetuweereza nze amasooka mikono kikatonda amanda